Gwange munda gwegukubira nze ne guntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli sirya sinywa nze sebaka. Kulikayo nnyo omukwano gwange ekawanda wewali nga okyalaba Delta TV, programu yaffe ey'okwanjula n'embaga. Ogwo omukolo ogusooka tugumaze, oyo naye agenze yawasizza, kwegamba tuba tubivuddeko. Oyo bw'aba nga yawasizza, ani webale kwefunira mwami wo, ate mwami Nasa webale kufuna mukyala mulungi nnyo. Nkugamba nti mukwano tugenda kuba nga tugenda mu bulango. Nyongera okujjukiza okuyitako ewa Hajjati Nulumpunga okwegobesi, ate era oyiteko ku Sharitas Hair Clinic ku Nkrumah Road, emabega wa Club Amnesia, nabo bakoleko enviiri. Negamba nti yitako ate ewa City Bridals ku Kamukamu Plaza, basobole okubeera mukwano kate bakuwa ebiteeteeyi eby'omulembe. Tovaawo, nteeta omukolo ogwokubiri. Nkwagala nnyo. Ekitugatta gwe mukwano guno toguzanyisa, gukwate mpola, oh. Tokuyita kuyomba nawe olaba banga liweze nga nkulinze hani totuuka. Ku mukolo gwaffe guno ogwokubiri tugenda kuba nga tukutuusaako okwanjula ate era n'embaga, kubanga babikoze omulundi gumu. Omukyala ye Shamim, omwami we ye Hamza. Babiri bano beetegereze, bafaanagana ennyindo. Era nga wano wetuze tuli Gayaza Kiwenda. Abantu b'ekiwenda mwebale kutusanyukira, era bwe batyo tuli mu maka ga Muzeyi Kiwanuka. Togenda seraba noma buli kiseera bankulinze oba bize kyokka otuse atera ogenda. Ye Shamim akimanyi nti any mistake in art is a design. Bw'atyo yalonze langi ez'enjawulo nga zonna ziri bright okukozesa mu decoration we, wabula nga bw'ozitunuulira zonna zaalabise bulungi. Ku luno ku langi zino kweyagaseeko ebimuli ebiri fresh. Njagala okutegeeza nti ebimuli bya artificial tebikozesebwa ku mikolo bwe giti, bitera kukozesebwa ku nnaku nkulu ng'oyagadde kubiteeka waka, naye bwe kibeera omukolo ogw'okwanjula oba ogw'embaga birina kubeera biri fresh, era nga engeri gye bibeera fresh biteekawo empewo ey'enjawulo n'embeera ey'enjawulo ku mikolo bwe giti. Okwongera okucamula ententi yabako, emabega baataddeyo obutaala buno, nedda twabuyita nga disco lights, n'engeri gye bwashayininzeemu bubadde bulaga obudde Shamim bwe yataddeko omukolo gwe. Kale tonyiga, tokaba, ninda wiiki ejja sente ziizo ngenze. Nga tuzzeeko mu nyumba, zino engoye zonna zonna baziteeseteese okulaga Shamim byagenda okwambala. Engoye zino baziteekateeka olw'ensonga nti zibeera zinyuma okutunuulira erifa abakubi b'ebifaananyi, wabula ng'oggyeeko ekyo ziba zoogera kinene nnyo ku ngeri omugole omukyala gy'agenda okufaananamu, ku ngeri gye bazaazeemu n'engeri gye bateereddeko ebigenderako, engatto wamu ne jewelry, biraga nti ddala Shamim agenda kunyuma. Wotabadde mbadde mulwadde nnyo. Sorry. Mwoze obulumi mponye. Mbadde nkulowooza konze kanzija misinde kulabeko katono ŋŋende. Abako batuuse. Njagala okutegeeza nti enkuba yabadde nnyingi nnyo ku mukolo guno, wabula tuzze nga bajjajjaffe batugamba nti omukolo gwonna singa gubeeramu enkuba kiba kitegeeza nti n'eggulu liba lisanyuse, era enkuba ebeera eyogera nti omukyalo oyo abeera wa mukisa. Shamim, oli wa mukisa okuba nga wafuna enkuba ku mukolo gwo. Mbagamba kimu ze nalonda namala. Eh, nange bwentyo akwagala nga nze oli mujjawa. Nenkya lunaku werulire olumpe. Amaka gano masiraamu. Shamimu ne Hamza basiraamu, era nabo ku mukolo gwabwe ekita tebaleese kya mwenge, baleese kita kya soda. Kino kyekiggula luggi. Waliwo abakulembedde. Awanise omukono waali. Muwaka maaso kaako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam. Nina abantu abalina egwe namu salaamu. Abaana bange ab'obuwala nga bwe musembera. Obudde bwe buzira nangolola esanyuka omukwano bamanyi tanatera okujja wabakoye mukwatako ne muwembekya bwabe wanga bamugumu mujja kukkiriza nja kuba muyayi. Ebiseera ebisinga abako babeera n'ennamba entono ennyo gye babeera balina okubeera nga bazze nayo ku mikolo gy'okwanjula, wabula ku nnamba gye tutunuulira Hamza gye yasitudde ate nga bavudde lugendo anti bavudde Palisa ne bajja mu bungi bwe bati, kyabadde kiraga nti omukyala bamwagala n'omwana waabwe era bamwagaliza omukyala omulungi. Abantu bazze mu bungi bonna nga basanyuka olw'okuba nti mwami Hamza yabadde afunye omukyala ow'ekirooto kye Shamim. Oh my baby, ulizanga afunye otulo nenaba ng'ali eyo mu bire olabiseko mukwano gwange. Ayayaya. Enteekateeka y'emikolo mukwano ekyuka buli lunaku era ng'ono gwe tulaba ssenga, wabula si ssenga wa nsonga, nsenga kazannyirizi. Ekyewunyisa ku mukolo guno yakyamuliddewo abagole nga wakakyuka mu kidaala. Senga wako omukubira akazinda kalina kyagamba. Senga. Wangi taata. Olina kyoyate kino onoonsonyiwa munnange. Nze nva kulima ngenza okulaba nga ndaba abantu mu kidaala sibategeera gye bavudde. Kozi saakutegeeza senga. Wantegeeza. Obadde ova mu nnimiro. Senga abage Wangi taata. Kino nno olwawedde ate abaana baaka babadde balina okubuuza. Enkuba ennyingi teyalemesezza bantu bano kubuuza kubako anti Shamimu waabwe bamwagala ate nga n'omukolo gwabadde gulina okugenda mu maaso kubanga gwabaddemu emikolo ebiri, okwanjula wamu n'embaga. Mu baana abajja okubuuza mwe mubeera abalenzi. Abalenzi nnyongera okukutegeeza nti be balenga ensonga ezibeera zikwatagana ku baana abawala mu maka gano. Bwe batyo nabo babadde balina okubuuza basobole okulenga obulungi ensonga ez'okwanjula. Nga 22 omwezi guno ogwamwakanya taata twasaba nga tuyita mu ssenga titugenda kukyalirako mu maka gono amalungi. Mwannyinaze. Mwannyoko omulungi. Ate yagamba nti bw'otuuka mu maka ga taata buli lwa mukaaga wabaawo omukolo n'abantu abakuŋŋaanye. Era watuuse wonna wonna wano otusanze ekidaala. Era tubadde mu lukiiko lwaffe n'abantu. Okikubireko mu ngalo ekyo. Njogereddwa bingi n'abalinge baŋŋamba mbu Ssenga omulimu gwe gubeera gwa kutulaga mugole mwami era bw'atyo olw'okuba nti embeera yaffe, olw'okuba nti katikkiro waffe omulungi azze nga atukubiriza nti omwana omulenzi tazaalibwa mu kidaala, bw'atyo singa olwamuggyeyo yatwalibwa mu nnyumba. Nga mu nnyumba muno ng'oggyeeko okutta ekyama nga bwe nze nga nkunnyonnyola mu mbeera n'okuweebwayo omutwalo. Bw'atyo mwana mulenzi Hamza taata yamuwadde omutwalo nga gwa TV flat screen ennene nga n'ebirabo ebirala bingi nnyo bye tulindiridde okulaba ku mukolo guno. Mu kaseera Hamza we yabeeredde mu nnyumba nga bamuzaala, ate enteekateeka yabadde nnungi nnyo ku mukolo guno anti yo wabweru abantu babadde bali mu kufuna kyamisana, kiba kitegeeza ekitundu ekisooka eky'omukolo guno kyabadde kikomekkerezebwa nga tulindirira ekitundu ekyokubiri. Bwe tuddako munda, bana bawala aba Sharitas Hair Clinic bali mu kwetala era nga bo bali mu kukola ku mugole waabwe, anti kubeerako makeup artist ne hair stylist okufuba okulaba nti omugole ekirooto kye kituukirira. Aba Sharitas mwebale kukola ku Shamim. Yantumye mbagambe nti yasiima nnyo. Genda n'oyo gwe walaba oluvannyuma, oyo yakulira maka amalala, nawe ne bakuzaale walala. Laba bwe musisinkana ne mutta ekyama. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda, gwe gukubira nze ne guntujja.